ne tufunayo omwana omuzira nankubira ekiyimbi bwe kityo ekyupa ne kikunkumula emiwumbo ku stage. Wallahi byabeerangaeyo nga binoonya bawagizi nga binoonya babiwagira byawozanga mukube kayimba kange byateekamu ssente okulaba nga okufuna abawagizi ababiraba. Naye kati sawa zino kyemiima kibemiimirako omanyi abaana abali eyo abanoonya ababawagira nga babuze. Oba olowooza bakuwagira kubanga gw'osinga okuyimba kiyimba kyonna kyemiima bwekyemiima tonkwatirira tonkwatirira mulina okuwakitinga professional abo abantu be muyimbira abamu ekisooka baba batamidde ekyokubiri abantu abo be muyimbira sawa zino omusajja yabadde akukirininga ngatto takute kabina takute ku private parts zo novayo n'omukuba microphone wotyo ate notandika okutwa emiimirako mbu temumpisanga malaya temumpisanga malaya tobangako malaya gwembwa gwe wininwagi tobeerangako malaya tugambe kyasaamirira kyonna kyemiima weemiima biki ebbanga lye mwanoonyanga abawagizi nga munoonya abawagira abawuliriza myuziki wammwe kati ssaawa zino obafunye ate obamanyiira bakasitoma gw'olowooza gw'osinga okuyimba nze saagala biyimbi bimanyiira bantu kubanga mwe abayimbi musitwagolinga nnyo okugezaako okuvaayo abaana bangi balemeddwa n'okuvaayo gwe okutuusa w'oli w'omanyirira abantu gw'embwa nze saagala muyimbi amanyiira bantu siyina mukwano na muyimbi yenna ng'ovaayo omanyiira bantu sikiyina siyina. Ya tubebaza nnyo bambi abasalawo okuwanika amaloboozi gaabwe oba okukontributinga ku ngeri yonna gye tusobola okwejja mu buwambe bwa Museveni. Respect yonna njibawa mugisaana kubanga mukimanyi kye tuyitamu turisikinga bulamu eyo reality naye kye muba mumanya nti kye tufiiririra kiri wathi okurisikinga obulamu nti tufiiririra ggwanga lyaffe eririmu mikwano gyaffe eririmu baganda baffe eririmu abaana baffe bakyala baffe bajjajja baffe abantu baffe bonna ate nga ye waffe tufiiririra kyaffe. Yes, era mbebaza mwenna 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 abaasalawo ne mugamba tetujja kukkiriza nze buli omuteekamu amaanyi ne muwanika amaloboozi gammwe nange ntandika okulaba nga mu butuufu ndabika sinnakola kimala naye mukitegeere kino nti Museveni alumya bannayuganda obwavu kagenderere ayagala obwavu bulume munnayuganda yakusange nga toyina option ayagala akusange nga toyina kyoyina nga toyina wadde option nti ye bwajja gy'oli afuuke option gy'oli akukozese kyayagala ayagala akusange ng'oli mwavu kye mbakubiriza baganda bange bw'ofuna ky'okola teekamuko ku maanyi kola bw'ofuna w'ojja akasente tozanyirawo kola tukyayambiddwako waliyo abantu abayambayamba ku bafutu soja ne ba online warriors waliyo abantu abayambayamba bali mu diaspora bwagira n'asindikayo kasindise naye twagala waba asindise agatte kukoyina okitegeera. Yes, bw'oba oyina ku kalimu k'ofunye kubanga Uganda ebyokukola nabyo tewali sisobola kunenya w'oba toyina ky'okola naye Katonda bw'akuyamba n'akuwa ku ky'okola kikole. Yes, Museveni akusange nga wakiri oyinayo ka optioni then awo ojja kuba olina obusobozi obuyimirira omugamba byakugamba omugambe nti ebyo ngamba gasiya oba okitegeera. Yes, tunoonyeemuko ku mirimu tukole okitegeera. Museveni agenda okutusanga nga walayi wakiri ekyokulya osobola kyetuusaako kati bannaffe abamu balaajana tebalina mirimu balowooza okubeera mu struggle wano kufuna bino ebintu tewali gwe mukolerera mwekolerera eggwanga Uganda lyammwe lyange osegera toyina gw'olwanirira weerwanirira osegera kati funa ky'okolaakolako bw'ofuna akusiima ajja akusiime naye ayongere ku ky'oyina osegera. Yes, oba okitegedde kansubire muntegedde bulungi mukama abankuumire naye nga bambi mwebale kubeeramu mwebale butasomagira. Yes, bannange omuvubuka waffe mumuleke nze olunaku lwaleero nkedde ne nfuna kasitoma ku makya mbadde ntwala kasitoma gye mutwala
Umulala na nkubira na ngambo uliwa. Nemo gani ndamu musawe munge nda kubanko mieo. Nga sibaze, nga ngambaze nti musawe munja kubanko mieo. Na ye jamu ankute. Mpunzi sendi disappointing nzoli. Kati alia nisikini vyo kujia obo butajia kuchivuru. Teachi kwa zembu yeraze. Ngaba imbi bafabamu webakola. Ajana batu nulida buwati na agano kuyimba. Na agana buganyi ngano kulinya watu usewu. Haa. Lasta chamo kutemu. Echo chomo chitegele. Ushitegela. Katimuja kuchachalika. Evi barumu evirimu enamu bazeko kubifu. Lasta enjala ini. Lasta temuzo. Lasta muamuta daka sende kuchi. Kunyindo. Lasta naga. Teyachi koze kagende dede. Haa. Ilai ya badabi baze ingabiyo na jakolachi. Ajja kutuuka olulalanze nakwatako ku musingi omusajja n'agamba ngwagala munnaku bbiri kubanga balina okuzimba konze kunaku bbiri nja kubanga maze nenga walai bwa wiki nafubana n'omusingi era ne gunnemerera ku site omugaga yagenda okuddanga ngukubyeko ekitundu naye era yabitegeera n'agamba olaba ogukubyeko ekitundu kati ebintu by'okukola bwe bityo osegera. Tuyi yangeri ya kuva mu mbeera mbi kati lasta mumuleke ndabi obutivi bonna obunoma noma butandise okufuguma mujja kufuguma tujja basabula tetwagala bya kisiru teyakikoze nti yakikoze bya zalawo nedda yabazeemu bubi kati ebibalo ffenna tubala obubi nga bwe nkunnyonnyodde okitegeera kati mulekerawo okutwasamira tunoonye solution naye kati okutandika mwatoyo yeraga ate kati agudi bijja musula mwe mwamuwanikayo faba muwanikayo tugamba jali agenda kubeera yo kati gwagaba mugera musulirawo ye yeah? Temutuwoganira bantu mwe totekanga sente mutulo nga tonaba kufuna mutulo mu YouTube anamubuza kadem totekanga sente mutulo nga tonaba kufuna mutulo na yeru munze nja kuba motivation speaker oluyi walai mugena ne mugugolinga ebigambo byali making sense ne mujja ne mubibulira mu society enchamu obigugolinze mu America obibulira Uganda mu bana Uganda mu na Uganda gwogamba ina milioni 15 omugato zimba nyumba eze milioni 15 aina abaana babiri basoma. Aina omukyala. Apangisa wasula. Apangisa jagendo kolera. Owulira. Abamu mugena ne mubabulira ne business. Nga business okufuna. Jomugambo business okubanga atandiko jifunamu. Aina jikolera emyaka ebiri. Kapito gwa aina. Omugamba tozimba. Gendo okoleyo business. Na yejukire bizibu bya aina byote birinda. Owulira. Ebizibu bya aina tebirinda gw'omugamba akole yo business abaana basoma bayina okulya bayina okwambala balwala owulira apangisa wasula ne wagenda okolera aina ne transport gw'aina tekamu akute milioni ze 15 chance ajifunye omugamba nti tozimba nja kukuba motivation speaker oluyi kuba mwe musinze okwono na society yafu. Omwana nagenda kucheyo. Abantu abasinga bagenda kucheyo. Basoka kola business ezo nezimala kugana. Chechisoka. Echokubiri. Business ze Uganda. Zina ratings. Yenkanachi business okusucceedinga. Oja kweka nganga tewera 1% kuchikumi. Nga abantu chikumi abakoze business. Tawero omu. Afunyemu. Na yero bagamba nti gwegenda okole business. Ebintu bye walibulidde abantu mu America oba bye wawulira mu America businesses zo mu America okutandika jikola wakiri bayina emikisa kinaana business eyo okusucceedinga abantu abamu mugenda ne musomera bannammwe business nga walayi sente zaalinga agenda ofunamu zigenda mubezaawo okusasula rent baana kusoma na kwerabirira na transport nga ge magoba gagenda ofunamu kyokka gwe omugambi tozimba asigadde ku pressure ya renti. Eje mugoba nja kukuba motivation speaker oluyi. Oja kweka ngangobo motivation speaker obusinga buina products ze mutunda.
kaja ni kasasula ba YouTuber, YouTuber na jana ka interviewinga, oja kweka anga katunda mataka, katunda bichi, katikoche kako la kugula trust mugwe. Kage na neka kugoli inge bigambe bi alimekinze sensi, nekaja neka bigamba msosayate nchamu, oba mubantu wabachamu. Yes, ugano umuntu wafunye chance yoko Jacobu pangisa, umanyobu pangisa gwe, gasia. Mbwe nyumba teza magoba, enyumba teza magoba, enyumba teza magoba, omuntu yenaku gambe, chigambe echo, bebamu kubantu bacha sinza obusiru, bewaliola bie, temuba wa matu. Kubange nyumba uliwa gama ndi teza magoba, kati ya kugambo leme kwebaka. Kubange robo ino kwebaka, atero uja kwebaka mnyumba, kati wabato ina uyiyo, uja kwebaka mnyumu lala, uja kwebaka angu umusa sula sente, ago zesende zomuwa, ge magoba nyumba ge kuwa. Nti wabato ina hiyo, ojia kusasule yomulala. Gemagoba, era sente tuzikola, okutugo ondeza mubulamu. Jeje migaso ja sente. Walie eritobe ilakola andirodi. Tobe ilakombo atabu wa abana bapa mye kunguru. Tobe ilakonti ateba kukongo nuweri ilakanyama. Obera uwo. Miguma nye minembe jokubere uwo. Museveni asindika buno busajja sajja ne bujanga bubagamba gasiya gasiya bambi ne mulowoza nti bu making a sense olokuba bwamba do bugaru bindi okalaba weka kugamba ogamba akasajja akangamba kaina oku sente kumbe ko bali mu program bagala sente za mwe muziteke musachula mukole bi business Museveni ayiye bi fake business bi Uganda Museveni ayiye ngeri jaba teka ke misoro yaliye osegera Taya gala kubanga walieri kunyumba yo. Achano nye zengeri jakuta izamu. Echamu buze. Kataya gala sento zikuato ziteke mubu business. Ogulevi takisi. Ogulevu boda. Omalo bugula. Omusirikala kwate. Akwate boda jasi kuhimi lila wabi. Ajisabe mituwala abidi. Ngana yo wabode mituwala abidi. Ajisonde la wiki bidi. Oba wiki mune chitundu. Imagine. Katolo business zigenda kole, egenda kole itia. Omusajja guo kutafune mitwale isatu. Omukutelu wakutikira wabiyo musabi mitwale abidi. Really? Sita agenda zijawa. Chitegeza muno unyangeri ya kusiranya muba na Uganda. Kagende lili. Sagala kuhuli la motivation speaker tu asamira. Museveni alieri ya uba biburo ye. Achi uba wewo mabwewo mi. Wachikuwa mungu urogenda. Ababi yewomi yewomi yeko beba na abaduse duse ku Uganda. Abasigaddeyo beba nubamuana wani. Banina familia ya agundi. Banubana kudeyo musajja akola mu government. Banubani. Beba kola kubu business ni busa kisidinga. Na yegu omuana womu naku. Boy. Nkubulira. Kati wanuba kuteka mubu business. Bakusula mubulo za chisajja. Echisajja chiwuba ube bingumi oyino kubango manyoku byewoma nze nkubulira zimbe nyumba yo sigaze takalyo bwitaba emergency nga sibulwadde nti omuntu agenda kufa zimbe nyumba yo sigaze takalyo